Abakatuli chikulutike rubaga bega sekunsi yono kujukiro luna kuruwa bana abalenze. Abala angubwe mage kumulembe guwase kabaka. Kerode. Ono yalagira abana abalenze abali wansuwe miaka ebiri batibwe. Nga Yesu Kristu ya kazali wanga aloza nti. Wakulio guwa kabaka bwe. Mise kulembe duwa muami ukabwa na mkuru. Father Rukana Anso Timothy. Nga ayambi wako msenyo likawoya Adolf. Yeta bie muabana. Okuva mbitundu bie guwange bienja ulo. Mukubulira kawoya akubiriza abano okuwuliriza abazadde baabwe era nga akubiriza n'abazadde okubeera ekyokulabirako ekirungi. Baana babeere bulijjo bawulize babeere baana balungi nga baana beegayirizi. Asabye abazadde okukuza abaana baabwe n'empisa okulaba nga babeera ab'omugaso mu ggwanga. Abazadde okulya tubeerenga bulindaala okulabirira abaana ffe okuzaala nga tuwakuuma okulaba nti abaana abo tebatuukirwako bikolwa ebyo. Olumaliriza boolekedde amaka ga Ssaabasumba bwe bategekedde abaana bano akabaga n'aba St. Jude Wakiso bakuzizza olunaku luno nga lwetabyeko abaana abasubye mu 1300. Akulembeddemu okusaba Reverend Father Emmanuel Lubega yeekokodde ettemu eriri mu bakazi nga bayita mu kuggyamu embuto n'ategeeza nti n'ekikolwa kino kibeera kya butemu. Tesaba bazadde babeere n'obuvunaanyizibwa nti omwana bw'aba ekizize nti ofunye olubuto luzaale tomanya mukisa gwa Katonda gw'aleese. Oyinza okuba oli munaku naye ng'olubuto lugw'ofunye ate gwe mukisa Katonda gw'akoze nti akubiriza abazadde okwongera okukuliza abaana baabwe mu mpisa n'okukomya okubakolako ebikolwa ebyesittaza. Naye abantu bangi abakoze ng'ate tomanyi nakyobadde ogenda kubeera mu by'ogenda mu maaso nti enkoko zizaala abaana naye nga tezirina pulogulaamu y'abaana nti kubakuza ne Katonda azirabirira ne zikuzaaki abaana n'ebisolo bibeerawo. Baabaana abazze ku mukolo guno bakubiriziddwa okwagala ennyo eddiini yaabwe n'okubeera n'empisa. Sulaiman Mutebi, Nechiza Wirebe wakusakide gulie lino, Kuluwabu Kede TV.